Akatambi kano akatambula ku mutimbagano kalaga ng'abeebyokwerinda baalumbye amaka ga Sheikh Muhammad Yunus Kamoga agasangibwa e Kawempe era ne wabaawo abantu be bakwata mu ngeri etali ya bulijjo era ne bakubwa emiggo ensambagere n'empi. Era waliwo n'abantu abalabwako nga beewalula oboolyawo nga balagiddwa bulagibwa. Naye lwaki gw'olimba ensi eno? Kino kye kitwaliriza okugenda okubuuza Kamogoba nga ddala akatambi kano akamanyiiko. Wabula nga bw'okalaba paati eyo eyagenzeeko bweri nkitegeeza nti akatambi katuufu ddala. Kamoga agamba nti abantu abalaba omukatambi nga bakubwa basangibwa ku Tula Rehabilitation Center era ng'ekifo kino kiri mu mateeka. Bwe baalabimukuba bwe baabadde babakubira era obaabadde babafutula bwebaabadde mulabawo mu bisoji babadde bawujja nga babafutula naye so si wange waka. Yo poliisi etegeezezza nga bw'ekyalinda Sheikh Kamoga okukola statement ku byali awakaawe era nga wano wajja okubakakasiza oba nga ddala akatambi ebikaliko byali maka ge. Wabula Kamoga agamba nti tanafuna kuyitibwa konna. Nga bamanyi ebyemisango obugaanira omusango lwozimu mateeka bantu bagamanyi nti omuntu omuwasemansinti tukwetaa ku poliisi nenze sinnabaako kinaalabye. Baabalwanirira eddembe ly’obuntu batubuulidde nti abakulu mu poliisi basaana okukangavula abasajja baayo kubanga enkola ekika kino etyoboola eddembe ly’obuntu. Okubeera nti bavaayo mangu abantu abo ne babakwata abenyigira mu bikolwa ebyo ne bababuulirizaako ne bababaggulako n'emisango. Etteeka eryo linagambye libayita Human Rights Enforcement Act n'amateeka agafuga poliisi ng'ekitongole gayinza obakwatako. Nibababoniriza engeri gye bakoze ebikolobo ebyo. Poliisi yategeeza ku bbalaza entandikwa ya ssabbiiti eno nti okuzinda maka ga Kamoga kyaddirira omuzadde eyali abuliddwako omwana kyokka n'asangibwa eno nti eno baali bamusomesezayo ebikwata ku mateeka ga Sharia wabula nga babikola mu nkukutu. Okuba nti baali tebalina ne layisensi ebakkiriza okutendeka okubakkiriza okuoperatinga ng'ettendekero lyonna. Abeddembe bagamba nti poliisi erina okutandika okutuukiriza ssenkulu wa poliisi bye yalagira singa omuntu yenna aba agenda kukwatibwa. Omuntu atalina kisi, omuntu ataganyi kumukwata, tewali nsonga lwaki oba omukuba, omutulugunya, omunyigiriza, kiba tekigasa. Nti bandibadde bagenda ne babagamba nti tuvodde eri poliisi tubeetaaga ogenda kwenyonyolako ebintu bye mukola wano naye si bakuba emigo gye twalabye mu katambi. Okusinziira ku alipoota eyafulumizibwa akakiiko k'eddembe ly'obuntu ka Uganda Human Rights Commission yalaga nti mu mwaka gwa 2022 poliisi yasinga okulinnyirira eddembe ly'obuntu era nga teyawukana n'alipoota endala ezizze zikolebwa. Juma Kiria, NTV Akawungeezi.